Lwaki bamuwadde eddaala oyo Ssenzi? Ssenzi naye alina okubeera ng'ayitibwa. Lwaki bamuwadde eddaala? Erinnya nze Ssalongo Erika Musoke Jjuuko, omumyuka wa Katikkiro mu kika ky'Empologoma. Ndi wano ku lusozi lwadda nga bwe mulabawo nga twafunye ekikangabwa oluvannyuma lwa Ssebuganda okuba nti yatuuzibwa mu ntebe ye, yatulagira okubaako emirimu gye tutandikako tugitambuze. Gino gye gimu ku mirimu gye tubadde tutandikiddeko. Okuva edda n'edda ekigango ky'ab'empologoma twatuulanga wano, baatuulanga wano bajjajjaffe, era nga n'ofiisi ya Ssebuganda Namuguzi nga nayo eri wano. Ssebuganda bwe yamala okutuula mu ntebe ye n'atulagira tuzeewo ebintu ebyo. Bwe tutyo tetwalonzezalonzeza, twabadde tutandise okukola ekigango kino kyabadde kigenda kugobererwa ofiisi ye. Tukikoledde ennaku nga ssatu, naye kyabadde kituuse waggulu nga kibulako kusereka. Abantu abatannaba kutegeerekeka ne batulumba ne bakisalaasala ne kigwa ku ttaka nga bwe mukisanze. Twebuuza kubanga ensonga zaffe ez'obutaka buno tuzze tuzoogera lunye, era nkimanyi bannamawulire n'Obuganda bwonna n'ensi yonna bumanyi ekikwata ku butaka bwaffe buno obwerwadda. Nyinza okuba nga sisobola kuddamu kubinyonnyola byonna kubanga ebisinga mubimanyi, naye twebuuza lwaki tukyali mu ntalo ezifaanana bwe ziti ng'ate ensonga zaffe zeetooloolera ku bakama baffe abali e Mmengo, nga ne mu kutereka mu kutereka Omutaka Wilson Ndawula wano waliwo okuzuuzumba. Okuzuuzumba okwo ne kusiriikirira oluvannyuma lw'okugenda e Mmengo ne bakkakkanya embeera. Kimanyiddwa bulungi nti bino ebifo ebyaffe eby'ennono twalagirwa tubikulaakulanye nga bwe kiteekeddwa okubeera. Embeera eyo yakkakkanyizibwa etya? Tunyonyoleko. Embeera eyo oluvannyuma lw'okusisinkana abakulembeze e Mmengo omwali Ssaabawolereza wa gavumenti yatusuubiza nti ebintu byonna bijja kuba bulungi, era mmwe ababadde babeerawo wano mubadde mukiraba nti babadde batukubiriza okumaamira ebifo bino, nga batukubiriza tumaamire ebifo byaffe. Omukulu ayogerwako ayinza okuba nti simanyi oba yali emabega w'ekikolwa kino, naye omuntu atalina kigendererwa na bwagazi nsuubira nti talina nsonga lwaki yandize n'asala ebintu bino. Naye omuntu yenna asala yasaze ekintu kyaffe kino ateekwa okuba nga alina interest mu kifo kyaffe. Ebifo eby'ennono ne bwe kiba kyaliko liizi, okusinziira ku kumanyisibwa kutumanyisiddwa, liizi bw'eba eweddeko teddamu kuzzibwa buggya okusinziira ku mateeka ga Uganda nga bwe gali. Bwe tutyo kituwa ebbeetu okuba nti no tukulaakulanya ekifo kyaffe kino, kubanga ne liizi gye twali tumanye yaliko yaggwako. Kakati tuba ba ddembe okutandika okukikulaakulanya n'okuzzaawo ebyo ebyaliwo nga bwe byabanga, kubanga mbannyonnyodde nti wano ekigango kya Namuguzi we kyabeeranga era we twabadde tukizza. Bino byabaddewo ddi? Bakimenyemenye ddi? Era under estimation ziringa ssente mmeka ezibadde zaakaspendingibwa ku kintu kino? Ekintu kino kyamenyeddwa ekiro ekikeesezza olwaleero ku lw'okusooka oba Mande. Kintu kino kibadde kigenzeemu emiliyoni eziwera ebbiri n'ekitundu, era kibadde kibanja mabaati okulabika nti kibaako we kituuka, naye ate kibadde tekigenda kukoma wano, waliwo ebintu birala bingi bye tubadde tulina tukigattako okukifuulira ddala eky'ennono kibeere mu kifaananyi kyakyo ekituufu. Lwaki bino bizze mu kaseera nga Namuguzi bakatereka omutaka, era kibawa kifaananyi kimwe ng'ab'ekika? Ffe ng'ab'ekika, ekisooka waliwo ekyogerwa nti twaweebwa yiika 6, yiika 6 ze tutamanyi wa we ziri ate ze twagaana okukkiriziganyako. Bwe batusuubiza nti bagenda kuddamu batuyite tuddemu tutegeeragane oba tuteese ku nsonga z'awantu wano. Ffe nga ne bw'oba ogambye nti otuwa yiika 6, era wano waba mu yiika 6 ffe we tukolera ebyaffe. Era okupima ezo yiika bo ze bagamba ffe ate ze tutakkiriziganyako kwayimirizibwa wano Buganda Land Board lwe yajja wano. Mwe mwagala yiika mmeka? Ffe twagala mayiro yaffe namba ng'ab'empologoma. Pozi nga waliwo ekirala. Kwoli? Olw'okuba nti ekiseera kyali kyakutereka, kyali kizibu nga twagala kutereka omutaka jjajjaffe Wilson Ndawula. Bwe twatuula mu lukiiko olwo, ssaabawolereza n'abakulu bonna ab'Emmengo batusuubiza nti bagenda kuddamu batuyite mu kiseera ekitono nga Ssebuganda yakamala okuterekebwa, ekitakolebwanga. Ffe tetujja kuba nti ate ffe tugenda okubanjayo kubanga ensonga bo bagimanyi, ate nga tekijja kuyimiriza mirimu gyaffe gye tulina kukolera ku butaka. Ffe tubadde tulina okusigala nga tugenda mu maaso paka abakulu lwe baali tugambye nti kati mujje. So mulanga ki essaawa eno? Omulanga gw'enkuba, tusaba abakulembeze ab'Emmengo batujje mu ntalo. Tetunyumirwa kubeera nga buli kaseera tuli mu mawulire, tuli mu mawulire, twogera ttaka, twogera ttaka. Ekituufu bakimanyi. Tusaba ekituufu bakiggyeyo kirambikibwe, tuddizibwe obutaka bwaffe, tukole ebintu bino nga tebyonoonebwa. Zino zibeera ssente, ate be bamu be batugamba tukulaakulanye ebifo byaffe. Tetujja kubikulaakulanya nga ate kye tuteekawo kye bajjawo. Omulanga gw'enkuba gye bali, baveeyo balage amazima wa we gali, baleke ab'empologoma tukulaakulanye ekifo kyaffe. Bw'oba otunula, amaaso ga balansinga kamera zino bbiri, nze ne w'otantunuulira. Kati omutaka gwe nga kiri yeyo, gwe nga akulembera ekika, okunyolwa kuli luddawa? Okunyolwa tandike n'amannya. Amannya agange nze omutaka Erukana Lukanga, omukulu w'ekika ky'Empologoma. Okunyolwa okwange, mbadde ntandise okuzimba woofiisi yange okuŋŋaanya bazzukulu bange, wenina bakuŋŋaanyiriza nga nzimba n'ekigango kino. Nina omulimu munene kuŋŋaanya. Tunulira kamera, tunula wano, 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 wano. Nina omulimu munene okuŋŋaanya bazzukulu bange. Kale mbadde mmanyi nzimba woofiisi yange nkuŋŋaanye bazzukulu bange, naye nsanze obuzibu bungi. Ani ali mabega w'okukola ekintu kino? By'okukola nina bingi, kale mbadde ntandise okukola nga bwe baŋŋamba okumaamira. Nina okumaamira, baŋŋamba maamira obutaka bukulaakulanye. Kati tosobola kukulaakulanya mbuga ate nga waliwo akiri emabega akiremesa. Neebuuza ani ali emabega alemesa ekintu kino? Kiki? Kati bazzukulu bange ŋŋenda bakuŋŋaanya ntya nga sina we ntuula? Ntandise okuzimba ofiisi yange we nina okubeera okunsanga, ate nga nsanze bino, nsanze ofiisi yange bagigize, ntandise okugizimba, nsanze yonna bagimenyemenye, simanyi kiki, buzibu ki obuli mu kintu kino. Nkyali mukulembeze mupya, by'okukola nkyalina bingi. Mbadde ntandise ku mirimu egimu egyampeebwa okutandika kukola. Welina okutuula woofiisi yange, sirina woofiisi. Tesirina woofiisi ngenda kutuula. Kati nze kati bazzukulu bange ngenda bakuŋŋaanyirizaawa nga sirina wakutuula. Kati mbatuuzewa? Mbatuuze ku kkubo? Sirina woofiisi. Ntandiseewo woofiisi yange bakuŋŋaanyiriza, nsanzeewo bino. Kati nze nkole ki? Naye nsaba okuyambibwa, Obwakabaka buveeyo butuyambeko ku nsonga eno. Kiririddawa? Kiri wakati ki? Ensonga y'ettaka erudde mu ddiiro, egaanye okumalirizibwa. Kasita tulaba ku TV lwa ttaka lya butaka. Baŋŋamba okukuuma obutaka buno, naye kati nabukuuma ntya nga waliyo abantu emabega abannemesa okukuuma obutaka? Omutaka? Yes, ssebo. Obuvunaanyizibwa ng'obutandikidde mu entalo, onaamalako n'entalo zinene ezikwolekedde mu ofiisi eno empya gye wakayingira? Entalo zino nja kuzimalako, nkakasa n'omugenzi omubuze yaŋŋamba okulwanirira ettaka lino nga ye we yasobola oddilwanirira n'alirekawo, naŋŋamba okwaza obuvunanyizibwa obulwanirira ettaka ly'obutaka. Siyinza kutiira bigambo byange byeyansibirira okulwanirira obutaka. So, kati abazzukulu obawa bubaka ki n'abo abali emabega w'ebikolwa ebyo? Abazzukulu mbawa obubaka buno okujja okunnyambako okulwanirira obutaka buno. Teri kuddayo kusirikira eyo ng'obutaka bugenda. Kati nange nina okufunako bazzukulu bange abali emabega eyo bajje banyambeko. Nina emirimu nkyalina mingi nnyo egy'okukola. Mbadde ntandise ozimba ofiisi yange, naabasanga bansanga awo nga ntudde tuteese ku bintu by'enjawulo. Naye kati kati obudde buno kati naatuula n'abatuuzaawa n'abatuuza ku makubo. Ofiisi yange mbadde ntandiseewo, abantu bazibu bazze bagigizeegize, kakati nga batuuzaawa. Nsaba okuyambibwako. Mubuuzi kyobadde omubuuzi. Ng'otunula eno bw'oyogera, ng'oyogera bwogezi, naye ng'otunula zino kamera zombi. Kamera obeera ozitunulira wano waggulu waazo wano, eh? Olaba kano? Newotunula kano. Olaba kano kano bwe kati leve eyo oba mukyenyi kyoli ali wali. Erinnya Mpologoma Naabateesa. Erinnya? Erinnya Mpologoma Naabateesa, era nga nze nkulira obuwangwa n'ennono, nze naalinnya w'olubiri lwadda. Bannange, ekintu kino tuki kitususseeko. Tusaba bekikwatako mutuyambe, naddala ab'Emmengo. Twasooka wano ne tusimba ebitooke, ebitooke byali mu mitwalo, ebitooke ne bikuulibwa, ne tuddamu ne tubeera nga tugenda okutereka jjajjaffe Ssebuganda ng'aseeredde. Era ekintu kyekimu, abasajja baatulumba, tractor ne bazitwala, ezo nazo zaali ssente, era ne ziddamu ne zifa, tractor ne baziwamba, okuzijjayo zaali ssente. Tuvudde awo tuzimbye woofiisi ya jjajjaffe ekigango mwana atutuulizanga, era ekintu kyekimu bakama baffe kizzeemu. Ebintu bino bikoleddwa, ssente zituddemu. Ffe ng'abatuula ku executive tubeera buli kimu tuba tumanyi nti kino bwe kiggwa ate tudda ku kino, naye ate tusanze ku makya ga leero nga tugenda okwongerako ng'ebintu byonna biri wansi. Kati tusaba bekikwatako mutuyambe, mutubuulire tukoze tutya, lwaki ddala tetufuna bwenkanya mu bintu bino, lwaki tetuyambibwa nga ffe ab'Empologoma. Nze nga nalinnyawa wano nsaba Mmengo, era tubeegayirira, bwe kuba kufukamira tujja kufukamira, naye ab'Empologoma tetufugabira kubanga tuli bassebo, tetujja bafukamirira, naye mukole ekisoboka kyonna okulaba nga mutuddiza ettaka lyaffe. Kabaka yalagira dda mutukwasa ekyapa kyaffe. Liizi ya mukama ya Kayanja yaggwako dda, naye era ebintu bino tulaba nti ababeera kuno ku lusozi bantu ba Kayanja. Kati tusaba ab'Emmengo mutusalirewo, oba ettaka mwalitunda mutubuulire ki kye tuba tukola, kubanga tetukyalina kye tukolera ku ttaka lyaffe, mulimaamidde. Mutubuulire kye musazeewo tulabe kye tukola, tugende mu maaso n'ekyo kye tunaaba tukoze eki tusazeewo. Tusaba gavumenti mubiyingiremu, eya wakati n'ey'Emmengo, ekintu kino kiggwe kubanga tubikooye okuteekamu ssente ate nga tezikyalina we ziva. Wano we twalibadde tujja ssente, emmere yavaawo, kati ate n'ebye ofiisi ze tuzimbyewo nazo zonna zisaliddwa. Mwagezezaako okwekubira enduulu oba ku poliisi oba mba obuyinza? Abapoliisi bajja wano ku lunaku olwatandikibwa ofiisi eno ne basangawo Katikkiro ne bamubuuza, n'abagamba bwe mumpa ekiraga nti ettaka lino lya mukulu Kayanja kubanga liizi yaggwako dda. Abapoliisi batambula butambuzi ne bakwata ekkubo ne bagenda, era nekintu ne kigenda mu maaso ng'amaze obbagamba, kubanga bano bambega ba Kayanja be baali bamulumbye, era baali baleese abapoliisi b'e Matugga. Naye kaakati essaawa zino era kiikino ekintu kyekimu, oli yabagamba bwe buba nga mmwe bannannyini njagala mundaga obukakafu bwakyo, naye nze nga nze nnannyini mmanyi nti ettaka lyaffe era nina okukolako buli kyenjagala okukolako. Naye kaakati tusanze leero ku makya ng'ekintu tubadde tugenda kukomerera gundi ekigango kyaffe tusanze kyasaliddwa. Kaakati bwe bamaze okubalumba ne bakisala nga temuliiwo ne mujja ku makya, mukozeewo ki? Kyekikoleddwa? Ffe twagadde tusooke twekubira enduulu, era mukama waffe tumutegeezezza, ye n'asobola okubeera nti agenda oba alaga obutali bwenkanya gy'ayina okutuusa ku bakulu abatusingako, kubanga si ffe benkomeredde. Ye ayina okutuusa amawulire ewa Nuwa Kiyimba nga trustee w'ekika ky'Empologoma. Senga poliisi mu b'obuyinza bakwasisa amateeka. Amanya Nakimbugwe, omuwanika w'ekika ky'Empologoma. Nakimbugwani? Grace Naalongo. Nze olulimi olwange lwentegeera lwa ssente. Ssente ezigenze wano nyingi, 3 million okugula emiti gino. Tusobeddwa buli bwe tuteekako enkulaakulana, enkulaakulana abasaatuusi bajja ne bakola ki? Ne bayonoona ebintu byaffe. Twasooka tuteekawo ebitooke, ebitooke ne babyonoona. Bannange, tukole ki? Kabaka atugamba tukulaakulanye embuga zaffe. Kaakati ffe tukulaakulanya, bye tukulaakulanya tibibayonoona. Twebuuza ani gwe baawa obuyinza obwo? Omukulu Kayanja gundi ye yaggwako ddaliizi ye, naye ate tulaba abajja okwonoona ebintu byaffe bye tutegese bava wuwe. Owulidde? Bannange, tufukamire bufukamizi, twogere lulimi ki abantu lwe banaawulira? Tukooye, tukooye. Tusobola kuteekawo daba 3 million ziraba ezagenze nga tutereeza. Lizi yali ya bbanga ki? Lizi ebeera lizi bulijjo. Ye yalina yaana mu munasoza nti kubanga teyali yiye, yali ya ana mumeka? Yagwako dda, yagwako mu mwaka 2019. Kati gino emyaka giri emeka? Eh? Kubanga teyali yiye, ye olwokuba nti yali abeera okumpi n'eyo faamu, ye yagitwala mu maaso, kubanga oli yali amaze okugenda okufa. Nikugamba tukooye, tukooye okulaba nga tulumizibwa ekintu ky'essente z'ennaku zino ezitakola ki, ezitakyalabika. Sente tuzinoonya mu bazzukulu, kubanga jjajjaffe takola, ffe tumulabirira n'abazzukulu bannaffe. Naye kaakati twagala okuteekawo ebintu, twagala okuteekawo buli kimu, buli kye tuteekawo kyeboonoona. Bannaffe ab'Emmengo, kaneewombeeke, ab'Emmengo, singa kisoboka mujje mulabe, mujje ku ground mulabe okukaaba kwaffe. Tusobola kuddira ssente za leero, akasente ka leero, oli najja nayonoona bw'ati. Tukole ki? Tukole ki? Kabaka yagamba nti abazzukulu ab'Empologoma bawe ekyapa kyabwe, naye ate ekyapa tekijja. Bannange, leero twagala twogere Ani lulimi yalemera ki? ekyapa kyammwe? Kyapa ab'Emmengo aba Buganda Land Board, kyapa bakiremera. Kintu kyetuba twogera, bakiremera, kubanga oli bwagamba nti babawe, omukulu bwagamba nti omwana oyo muwe empale ye, ng'ate goga nti bagimuwa, kuba oli mukulu alagidde. Bw'alagira tewaba kikola ki, tewaba agaana, kuba ye nannyini. Ii. Ate nze ndi muwanika wa kika, ntegera lulimi lwa ssente. Kati nze ebintu bye batugamba nti tukulaakulanye embuga, tunaazikulaakulanya tutya? Ebintu babitwala, bye batuteekawo bibwonoona. Twasimba ebitooke 3000, byonna ne babitema ne babijjawo, ne tuleeta emmwanyi, byonna ne babitema. Kakati olwo tukole ki? Ebyo bye byange.